rivers of fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngavyo nevya ngevye siye Ngane mikwano jadu kaluli Nasigaza chimu Kuita katonda Embera ngika yenyo Ngana kuzala tende weredua Wesango yitomu Mukama katonda yamba Neyobu woyali Ngembere kayinyo Yesigaza chimu Yaita katonda tasa Unfailing God Deserving God. Yonge lakoli li kasangwa wo Olega desa, bampita seva gala, kakonge kaku kubo, ameko na koya agua, mashilekende, ndi watabu. Ebintu bino seva gala ngenda bipa. Ato wa desi na awe chichi, ina ukinki la mnala. Nenda, ebintu bino nalindi eso nye seva gala, nalimvude monsonga zino, monsonga zino zi nzo tutu usawa zino. Tuwa lina wena longo mtuma kukulinga gwa nkoko, weno kakala kakajibu oti, timuli timuli oya tisa tisa tisa. Ola bono ani lo ya oba wamujio oyo wakabi oyo musajja baba kuchalo chimune Richard baneiba Richard yamuwerera asoma amateeka omanyoto babali mukututo kutuno nyambu julizi batusibe nedda baloya baba bogera mazima omuntu enabu wakwata bwati kusapule omuntu enabu waba ajaicha wandikibwa oyo loya nze namwagadde nata chitufu chimanyi sebaga Kuchimani kundi ni mwanafiti mbamu kwa. Kani ya tincha nji shagala kusuwala na kugamba. Nji na kugamba ukulemiru wa nyono una. Saba gala netia. Kama zinanzivudemu. Saba gala bifila. Njaka loma nye. Zibamu pita siba gala kakoke kakukubo. Ono nye kusiri ya. Hache si kusiri ya. Esi choliko. Gunal aleka leka nawe jile joko. Mabande. Aino bimwe. Watesi mumu Richie kwa. Richard. Aha Richie. Webali kwa atasimu. Intandikira okuripotingira eno report A10 etaka lya mwebali twala mama watunda abalambuzi bali wanolole satu balambude basose ne balambule eri wase wamwe ola malalo basose malalo baba no kunyumba ya mwebaji atolola ebanji atoba kinumye nyote bantegeze zako chechisinzo okunuma Omusajja zene sente, Ryan. Imbalaba na maso gangaga. Hey, wuna wuna asose na mwa, amwadeke etano. Mkugambia oli wala. Katona, mwenda kulantune. Mwenda vinonga vinyese. Kabinyese mkama katunda wangu. Kwa chito msasina. Singa na manya lina kuluma. Sisi sulamono kasa silo kwendi. Niku wanchazo muna kumbama wangebe tani na masubili inji mkama kati. Tasha? What's happening? Nothing. Nani mingatio kaba? Kewani sir. Kata talk to me. Is this about Frank? I don't know since I'm getting with you, sir. I believe. I don't know if you want to say something. I don't know if you want to say something. I don't know if you want to say something. I don't know if you want to say something. I don't know if Kato genda kubela wote mwebe. Erolo woze choku kaba chigenda kuyamba chi. Tasha nakubu ulirida. Wandifunye nyonyi kati piche genda kugenda tuka sawa mekeno.
bana batunda ettaka liri balitwala, ettaka balitwala. Oli ettaka liri balitwala, yani atwala ettaka. Ai, by investor. Ingude kava singola ba wendi. Ogoluza bachi bampo gwa Minister of Communication. Yeah, and social development. Toinza kubeleyo. Mama wali wana atunda ettaka ajeyo ebyapa ne lizi kyebadi bajita lizi. Aine ekipapula ekinene kyonna kijjuddeko ettaka. Ebipapula bino eby'ettaka so sinakiyiwako ettaka nendabira ddala nga balitutte. Kyaka basooka nakebera DNA yaalyo ne bakakasiza ddala. Yes, yangu wa kati amazima genyini twatandise dda okwogera singa wagenze. Kale. Kukubo. Kale. Ngoli excited njuka no mulundi gwa semba yo kulinya mulumu ya fe wanvuma. Nga bwese kwagaliza. Kati na bebe kutuse. Bebe byonna mbye jusa. Byonna byonna kola mbye jusa. Simani chanyenda. Kula jasino. Ndi stop. Nebyo nabi andiba deunga. Halo banga sidi chino chendi kati. Sala jasino mpuli lena kukumutimu. Oino kujulila. Obuzibu obutuusewo n'okola ensobi. Olaba bw'obeeranga mu situationi yonna teweefuulanga wakabi. Tasobadde ofuusa ekizibu ku kampasi. Nsaba ojjukira empi ze wakuba kisaakyo. Omukubira Frank. Frank muganda we. Bw'okitegedde kati owulira otya ng'omwana gw'ogenda okuzaala senga we ekisaakye gwe wasanga n'obikka empi. Naye byebiriwo. Byebiriwo. Sala nkole ntya. Wala impulira amanyi gampedde. Buli kimu buli mumu namuyisaamu amazi obuli omu namumanyira. Singa nsobola okuzaayo obudde emabega. Nandibuzizaayo. Nakyali eyayingiranga mu lumu yaffe n'atabukira munne okumuwa sente. N'akwata sente oli azimuwadde kuzitwalira maama we n'azirya. In fact gwe yaziryanga sijja nagamba n'azirya. Kitegeeza zajjangawo. Muganda wabwe muto wabwe n'atasoma. Naye Frank teyandinimbye nti munaku bwati nanimba mbu alina ssente mbu mugagga buli omu ne muyisaamu amaaso kisinga okunnumba. Omu namuyisaamu be ne maama wange yennyini amanyi omusajja nti gwe nnina nze alina ssente. Maama wa mugamba? Yantana okujja n'okukampasi tuna meeting. Ne Frank? Omanyi Sara kye ngenda okukola. Nina kugamba kino ekintu olubuto ngenda lujja. What? Ekyo kye ngenda okukola kubanza sigenda kwereggana. Tasha teweesirwaza sirika! Kati ndiye wanzo mwana. Singa bakujjamu singa w'oli. Omanyi obuzibu obulimu okujjamu olubuto Tasha? Tolaba nti kati obuzibu bw'olimu olaba ng'obungi. Mukwano buno butono nnyo kuba ogenda okubeeramu ng'oggyemu olubuto. Nze Sala sigenda beeramu eno embeera y'obunaku obwavu kuno. Abantu engeri gye babadde bamanyi. Nze sigenda beeramu nnaku mbonebonenekana akabuso. Ogenda kulondawo okufa ova okubeera omunaku. Nze sitoola beeramu eno embeera. Nkizuule nti kisaakye ye mulamu wange mbeerewo mbazaalira omwana tekigenda sooka. Kati nno munnange nze ngenda kuwa amagezi ga buwa. Mu by'olowooza Tasha. Mu byonna byonna by'olowoozaako okukola togeza n'olowooza ku kigambo kujja mu lubuto. Ekyo kikyamu. Nkole ki Sara? Beera n'olubuto lw'oluzaale. Ekirungi ewaka nkakasa omulenzi yakutwalayo nawulira mwavuma n'omukadde ne mumuyita omukozi. Ewaka tomanyiiyo. Kisaakye taliiwo. Beera n'omwana wo ffe tukuze mu mbeera ey'ekinaku. Okitegeera? Tulowooza nti buli ali wanene omugagga. Nkakasa Tasha naawe maama w'abadde akuweerera mu bugubi bye bintu bye nnakugamba ng'oleme kwonoona ssente za mukadde. Ogenda kusoma wano olaba we tuli Tasha. This is university. Bakukkiriza okusoma n'olubuto lwo. Okitegeeza? Soma ogenda kusala. No, togenda kuswala. Tolina w'ogenda kuswalira. Okitegeeza? Tewali agenda kusekera tofaayo. Ekyokuzaala kiri okke wano tebakugaana. Ogenda kusoma, ojja kuzaala omwana wo. Maliriza emisomo gy'omukolere. Kuba tewaliwo kyakukola kira. Sinza kukeeza kujja mu lubuto. Tokikola mukwano. Tokikola. Tofaayo. Nze weeni nja kukubeererawo. Ate nkakasa n'ekisa kyasookitegeera. It's okay.
Nenga mama Richard, ori serious kutunda ekibanja kino. Mama mureka tunde takataso mwana. Ila Richard bwe yakugamba nti totunda nga ekintu nga taliwo, ori mukutunda olwedde nga taliwo, lwaki tomulinze najja? Chairman, nagambye okunyamba waganya, kati ndeka nesalirawo, nesalirawo nganze. Chairman, bakumukada tunde ebintu byaje yo mwana, oyagala omwana vindire mukomera. Wabula ne chairman yayanga bivere mu bivira mu ddala, kuba nagambye okunyamba tewanyambye, bireke, ndeka. Chambala kyote chinunula. Ate mukate gwai no buyinza kutaka. Chambala kubiyanga. Ndi nakola ebyangu. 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 Mwana wangu mkulire, mwana ya ngambio yoyo. Na ngamba wayo gele nakati. Basa nakubanga baku zizayo deli. Kati mwembabuli ya chia mani. Sagi ya kuna mkula wa mtu ya nasa limbida kutakalimu. Mietaka siri yange, siri ya mama, siri ya pe. Kuchomo maya, obi majibulunje bia wantu wa wano. Kadotani kutu kwa gata na mano tibukunde u. Hemisa ange jange jange. Chia mani, kwa na kunze nje chia mani. Mama, sagi ya kuna mkula wa mtu kore vile itate gerekega. Bada watu weso njimu. Mwana ange kubulire. Chia mani, mwana nye mpoda. Na yo mwami. Layan, zenimanyo kwa ni mkwano kwa ingategeza cha yugira. Kwa hukete tia kumachia. Mugwe malaka. Omwami oyo, ankade kumachia nari yoka ngama nkia misango jijesem. Elewe nagira we, nembela unga sikademu nyoma. Ah, mama, sinache na yoge. Na yoge dechi. Nangamia kibagenda muzayeru. Sinava biogera. Sinava biogera. Layan, zenjega nyo mkwano kwa ingategeza cha yugira. Ebizubi yangu mbili. Richard, sinache na yoge dapai. I'm not sure. Mama ukaka, wengine kama mazee mwa chia maribu na ba mtudiza, na kwa kutarumi, akutarumi mana wangu, na yamu sadio yuko. Gwe kale tuulirako nga banjogerako ko ku nsonga z'omwana wange ne Richard. Naye anti kanti ni bannange. Kwegamba gwe oyagala ababeere nga wakwogerako foke topiki? Nedda si kye ŋŋamba. Nawe saagala ate byakunyebulizabulizaako. Okay, ekintu kiri nti ebintu byammwe ebyo gwe wabitandika ne muwalawo. Nutakomuuko n'obingiza muno oyo kuuku wammwe mwene mwefuna temu abagezi baakuno. Kitegera kalebe saa zino times of bimbos amazima gali tebintu byammwe ebyo sandi agenda biyingiramu. Ate nawe nabitandika nti just nkubuuzizaako bubuuza oba olina ky'owulira kyonna kye baayogera ku nsonga ezo ezaleepu oba ki kyonna kye mbadde njagala okumanya ate saagadde otuuke wano ate oŋŋambe nabyeyingizaamu ntya gwe tomanyi nti omwana wange baamukwata.
Justi mbade nja gala kumanyo voi na choo uli lako. Kabache banjo gila ko vachichi. Cho nao mbuli leko. Kwa manyo vimanyi. Kesu huga banyawa. Fune ngeri jyo vambintu ya mwemi watani. Kasina kesu ambio gila ko. Uwe fude nga atate gila. Mbade manyinti yote gila. Ulimu kukumagezi. Neo mtu wala kulavu. Nyawa. Evinabi nabi kwenye tu kita kumbuma. Ndozo mmanyi nzani. Nawe linda kuhu. Hale ni ndeko ochi. Kale. Na yeche mba denjaga lo kumanya. Kumanga mmanyi guwele yo, neba dini, neba. Na mmanyi nti at least yobako ni chocolate. Necho uli lako chona. Che mba decho kanja galo kumanya. Ne mba desi kuhuma. Kale nso nyo. Okay, kale eso nga zezo nyabo. Chinsu wako gamba, gwengenda maso kwa saganyi mtu ebintu mwengeji mwari tandika. Ofune ngeri yunaka ni jokolachi, jobifa. Wakuli mtu mkubu, kukulo tia chintu ngeji. Na mtu wakula balo zote, gena jene mtu. Shio mse kwanga, solo kule mtu webi tengeji. Siri wali lako. Mwachitunu lila nonolo za nchili mwa magezi. Mvuma mvuma wakulu, sima inti ndi mkulu. Gwa tegerenye. Gwa tegerenye. Gwa lezare tumanyi wanonche ya gala kubaba wa muno misapo. Hichi? Gwa lezare tubimanyi. Wekende zibiyo bea. Kwa lezi. Tone sili wajizako. Nafe tubimanyi. Oya gala kubaba wa muno. Ate mbade nja gala kukwatanga mfano gwa ngekubu. Uze mpola hapa na yoli mkune sili wajizako. Kali. Kandalo jevi nafikira. Kandalo nange. Kansala ngeenda mga banyuli chimu. Ati kati ini? Mbango lozare tubimanyi. Tone sili wajizako fai. Kisili wala. Kazati ya vya yogera, pananga teka tichari jewe chikazeju. Ati wana ichasa maa. Omukumukoya leankati ya bukezi. Mwari yoka ngamba kia kini kwa university. Kituwa hamulamu. Amage, wole. Nsemwezi mtu kwa tango mtawa. Kwa tujazi mariza. Nisaga mtu adamu kusonga wa mtu wao. Mama, kwa chobo manyanti yao. Wakala nideba kadeba. Sisobola kujaji ya mwana. Mwiki mpuri dde. Na yo mulezoyo ye ya leso buzibu. Oyo mkwano kwa ya ngambi. Ngabwe gambi nsonga zange. Mkusabo kilize. Ntie bintu bili nja bimaliliza. Oba antia. Nicha diozade kubano omanyi. Omanyo bulumibu omwana. Echikwata kungana. Ochimanyi bulungi nyo. Baba tete basola kungamba. Ntino. Ebyo bikutu useke ebyo webitu. Emisango jizemu. Nengamba. Nesino nyachikununula. Mbada nino kunonye chikununula. Nsabo ntume maji. Nde kumutima gwangu ntegere. Ndi mwana unsabo ntegere. Ebintu singa byonna. Najja wano uline gambe taka lino tu Yesu nyo. Nabakuba kyetagisa kutunda. Nina bye nsobola okwasaganya okula ntuba mu mbeera eyo. Nsabo ndekera omusango guno nja gumaliza kaka na buli kimu kijja kugwa. Naye todda mukusonga wantu wano. Nkitegedde mwana wange. Todda mukusonga wantu wano. Nkitegedde. Oulidde mukadde wange. Nkitegedde sijja kuddamu. Todda mukusonga wantu wano mwana. Mwana wange sigenda kuddamu. Naye njagala omubuli. Mwana wange nze nkuzaala. Nakaere nja ne nkuzaala njagala omubuli. Mama ebintu bino ndikugambye bbanga. Nsobola okulimba abantu bonna abanneetoolodde naye si wakulimba mwana. Mama, siri na chenali nkoze na mwana. Ye nsonga lwaki nani ya chituwa changu na mwana. Njia kufuwa ukula, nebo kuna wakutu kwa mkono. Ni inga ensete kwa chituwa. Ntualecho chongambi. Mama, chituwa. Ntualecho chongambi. Kankwele kerepu. Kale mkabe. Nesi genda kutia mkono. Kwa mwana mwana kwa huli yu huli na. Kwa chino chichi? Mjaga zaachi? Wajia kusoma, wajia kuauti. Obibu zani? Iku kwa mbibu za. Chichi vanangi, mku nemera ko. Kwa chito sasila sedo za mkadiwa? Kastago wazino miririru, osoma. Ena mbade no nyago.
Ate chalengeje tuli abalongo ebana abakutikira tebajja kundeka bwekyoba omanya oba nyonyolanga n'obagamba nti oyo mbaddenga mulondoola buli lunaku kigezera mbaddenga musomera kati n'ebyange bisome ebibuzo byange obituulo kakasenti bantikira nina you have to change ani okukyusa nebisaago byokola tebijja ngoba weerabawe bati bolaba bijja nze ndaba bijja nze nyumirwa bantonda kunyumirwa bannange katonda yateekawo bino ebifo tunyumirwe kati lwaki njemera katonda nzaani nzaani bannange ayinza okkeera ku makya ningamba katonda mujemedde sijja kukola kyayagala sirina gakubwa migwatawadde muganda wange nandikweganye naye siina wekweganira naye oyina okukyusa ebyo ebikolwa byo okitegeera anti onsesa bannange kyenjogedde wano waliwo ekisesa njagala onyibuli waliwo ekisesa kati kikyo njagaza kale yogera ei nkoleyo ki tusoma ebitabo koze nawe ani mukulu wa munne atwala munne ku kampasi nenkana tukyusa budde nedda mukwano sibaina kyakujja mu lubuto lwa nnyoko omazeeko emirembe sinnyoko tokiddangamu yo sinnyoko n'omwegane emirundi lukumi abeera maama wo maama wange ye maama wo nze nzaalibwa abawumba tuutu abatategeera ogambye ki senga yakutuulira n'atakuzaala senga olowooza oli ku nsi eno senga oli ku nsi eno kirungi teyantuulira kati mwebaza tonkuba kwebaza bw'otuukira okuvuma nnyoko ye n'omuyisa amannyo mu kamwa ko tekiddangamu gasiya ali gwovuma gwe kati gwe sikumanye sikulabanga nako gasiya buloolo Mana igiri dubia wale kwa sawa? Gombo cha atuka. Jendi sebo. Gombo cha sawa. Irongo nundi wa. Muna nga chowe dankuno. Nye manye chiti wa cho ina kusamero kuno. Unzeri wa muntra kwa gala ya ino kuno onye. Chiti wa muna nga. Nze nombasi vya gara. Manja gara kusikari vya kujunga kwa kwari. Nye ilo muntu. Omusu samu chiti wa cheno chimulekela. Ok ok. Mwadu gombo cha atuka. Olava. Jacobo. Ekyamazima njagala buyambi bwo nsaba onnyambe olaba ku nsonga z'omwana wange zino ezaaleebo nafunye looya tugenda mu kkooti kubanga byali biwedde naye banvuvuba nnyo banvuvuba nnyo kati nafunye looya najja naŋŋamba ajja kunnyamba omwana wange afune obwenkanya kuba mwena tewali akkiriza nti ddala omwana wange baamukozesa naye kye mbadde nsabamu okunnyamba bambi engeri gye tugenda mu kkooti neetaaga abajulizi bajja kunsaba abajulizi babaagala mbadde nkusaba ombeererewo onnyambe oyimirirewo ogambe nti walaba onnyambe girudi nti walaba omwana wange nga Richard amuleepinga kubaaga katonda essaawa zino sirinaawo bajulizi Ante kanti. My position chende. Kitegeera bulungi la yensonga lwaki nkutuukiridde. President, St. Lawrence University. Gidi president ayina okuyimirira okulwa abantu. Naye nga si yenza omuntu asobola okulumiriza omuntu bamuteeke mu kkomera bamusibe. Kwekyo nga baŋŋamba lumiriza. Ekisooka nga nnimba saalaba. Singa nali nalaba amazima amatuufu buli kimu nze njagala kibeere mu bwenkanya era nandwaniridde obwenkanya bw'omwana naawe ninnumiriza oli yadde n'ogw'abaanika abe muganda wange nze saagala omuntu ayisa mulala bw'atyo naye sisobola kukikola kuwaayiza omuntu ate nga saaraba ikansito wabula gwe ne muwalawo ne Richard mumumanya ekituufu Giri, ekintu kye nkugamba kituufu. Era abajulizi abaaliwo abaalaba essaawa zino tebaliko ku kampasi. Mbadde nsaba gwe ombeererewo
Nga girudi oyimiraba mwana wangu mwana oli muto. Naye kambuze kwechibati. Lwaki ate mwali mwagala sente babawe sente zokka? Ate ng'omwana mukutene bamusiba bwe banga kituufu bakola ki? Bagaana. Ne banneegayirira natuuka mu woofiisi, ne banneegayira ne bangamba nkole ki? Ne mebbi twala ku poliisi. Kubeera nali nsazeewo ngende sitwaiti ku ki? Ku poliisi. Ne baŋŋaana ne bangamba atukakkane ensonga ziggwere ku ki? Ku yunivasite zireme fuluma bweru. Naye bwe bigenze nga birwawo baze mu kunvuvu bakunvuvu baba bennyini bangamba bajja kumpa sente nsabe sente ze njagala. Ne mbasaba emitwalo gyali obukadde abiri. Ne bangamba tebajja busobola. Nangamba yennyini sente zanaakola ki? Zanaasobola. Aga Katonda ne zejjanjaba omwana tebaazimpa. Baddawo ne banvuvuba ne banvuvuba ne banvuvuba paka na kati ne nejjanjabira omwana paka na kati. Yawo bwentu nkusabira nti nsaba onyimiriremu onyambe. Ekyo njagala nnyo okunogwenkanya obwenkanya bw'omwana wo bwe wakituuku bwamukwata naye nze nga nze saalaba. Kale n'okitunuulira. Neewuunya n'abantu abaakulonda. Kati gwe baakulonda muko, baakulonda kola kigwe, atalina magezi. Many men are rivers of fire that have failed others to cross. You made me walk through, you are the unfailing God. Nga byonna byange byesibye, nga n'emikwano gyadduka luli. Nasigaza kimu kuyita Katonda. Embeera ngekaye nnyo nga nakuzaala teneweredwa. Wesanga oyita omu Mukama Katonda yamba. Neyobu bwe yali ng'embeera ekaye nnyo yasigaza kimu yayita Katonda taasa. Unfailing God, deserving God, my loving God to